nsobedde nnaku. Enebazaamu abakyala b'ensusso kuba buli bwe neetooloola bwenti ne basinga okuba abangi kuba lwaki? Buli neetooloola ogena okulaba nga abakyala bangi wabula ekyali kireeta essanyu kubanga ne bannaffe bakakensa mu ddiini yaffe y'obusiraamu bagamba nti okusomesa omukyala omu osinga asomesezza abasajja ekikumi. Kati bw'otunulira abakyala abo abasajja abandiwadde wano bandibadde bayitiru naye bwatyo allah bwatugerera ennaku zino tunafuyeemu naye kyetaaga abasajja sokisi tuzakuseko otherwise abakyala baagala kutumeka naye abakyala okusoma ennyo ate kirungi kubanga abakyala buli lwe basoma eggwanga lino liwona. Emitawanda gyonna gye mulaba egiri mu ggwanga lino Uganda nga bwe mugiraba totunuulira kuno oba kuno gyonna.